Yes, amanya ne dobozi batuita ba SCB superbida je septic tank muganda wange eddagala liryo enzyme zizo ezitta buli kachafu kona kona akali mu toilet yo gwe ayasima septic toileta kimoto kakunywamu eryo eddagala erikaliza toyo oba septic yo gwe aina loko toilet osimye loko toilet ya jula jangu tukuwe eddagala lino muganda wange oliteke mu toyo egenda kalira 40-15 kati gwe ayasima soka piti nga yajula muganda wange aina toyo yajula gwe yakozesa bajesta toilet nga toyina dagala nga toyo ewunya toyo erimu ekivundu jangu tukuwe eddagala eritta buli kintu kyonna mu toilet yo toilet yo nesigala nga buli kyoteekayo kikalabu kazi muganda wange eddagala lyo litukulaga muganda wange eryo erikaliza toyo ne kafuti 15 buli mwezi muganda wange tusangibwa kitende entebe road gwe atasobola tutukuya tukolera delivery mujje tubawe eddagala lino tulina mu bungi gwe alyetaaze muganda wange eddagala liryo saagala obeereyo weekwase nti anze toyi empunyirirako toyi abapangisa bagane n'okuwa ssente zo muganda wange liryo eddagala twalireese nagaba tusangibwa kitende entebe road ng'ate omuwendo gwa kuteesa tukubireko tukuwe eddagala eryo oliteeka mu toyi yo muganda wange lisobole okukolera ekintu ekirungi eddagala eryo liyamba toyi buli kikyafu kyonna ekiri mu toyireeti yo ezo nvunyunswera biki zitta buli kintu kyonna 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 ky'omanyi ekikyafu ne kibeera nga ebintu by'oteeka mu toyireeti yo ekalabukazi tusangibwa kitende entebe lwo.